ebitontome yina abituma nti ebitontome bikwata ku mukwano nawayo ekitone kye eri Obuganda ekitabo nakituuma atalwala ebitontome ebikwata ku mukwano. Akatabaako nga katundibwa esiringisi enzungu pound 8.5. Awuliza bino bw'oba olina omuntu wo ng'ali mu kibuga wano London, mutegeeze ng'asobola okugulya akatabaako akusindikire oba tuweereze endagiriro yo n'ensimbi ezo, kubanga twagala ensimbi ezo zibe nga zitambuza emirimu gya laadiyo eno. Laadiyo eno esasulibwa ensimbi buwanana ng'ate abantu abazisasula ba lubatu. Tukubiriza Abaganda bakatonda mwenna abebuli n'ebweya mube nga muwagira emirimu gya laadiyo eno. Tukubaze CD ziyite obuyinja, tapes ziyite obutambi. Ebigambo bino musajja wa Kabaka ayogedde ebigambo, sinze wakababba n'ensirika nga abimmazeeko ku ssaawa eyo amazima ga maama. Ng'ekinnuma muli ng'ebigambo ebimu byakoonako n'ogamba bakino yakijjeewa ng'ebimu mbimanyi naye Abaganda abatabimanyi tukoze tutya Abaganda bimanya? Twagala nnyo okusoma. Nandyagadde nange nfune PhD. Osanga Mukama Katonda PhD yagimpeera mu bya Buganda bino. PhD yange yakulangirira ku malaadiyo nje yanziza naye nga tonnaba kugiruubirira. Olubiridde otya abantu bano okumanya ebigambo bino Abaganda banno? Otaasizza otya Omuganda gwe bagenda okutta enkya bakugambe nti waliwo ennamba? Abapoliisi bakuno boli babatekengawo ne tageti nti oyimiriza abagwira bameka b'osaakinze gye bayitanga stop and search, ne bakuyimiriza olukulaba ng'oli mugwira ne bagamba gw'osula ku nnyumba zaani, osula mu zooni ki, amanya go gwani, naye nga bawandiika nga ye tageti nti nakutteyo abo abagwira babiri nga ayina tageti, bw'otogireeta tobakkuza. Naye nkugambe ne mu Buganda bwe kiri. Oyina emyaka emeka? Bakuzaalirawa? Wajja ddi wano ddi? Naye ne mu Buganda mwekiri nti waliwo tageti y'Abaganda abafa buli mwaka, abalungi abatuuliriza abafa buli lunaku. Byolaba ku mawulire ebiwero buwero, tufunako obusammambiro ng'ate bakkiza babikubeyo. Simanyi lwaki babikuba nayo kubanga tebikkirizibwa. Naye Abaganda bameka abafa buli ddakiika yita kuginnaayo nga akatikitiki sikabaze. Kale nno bannange, Mukama Katonda abawa omukisa abafaayo okulaba nga laadiyo eno eyimirirawo. Abataŋŋoola n'awuliza buwuliza n'ajjamu n'afumintiriza bajjajjaffe baali bafumintiriza. Bakugambye nti nno baatulabulirawo nti oyo Muzungu azze n'embaliga agenda kumalawo nsi. Naye abawozi b'omunyama bo ne bagaana. N'abagereka wa Kabaka yamugamba n'amugamba nti abasajja abo bagenda kumalawo nsi yattu. Omusajja wali badde omukola kino, Omuzungu eyasooka ku ttaka lya Buganda. Bakama baffe ne batawuliriza. Kubanga baaliwo nga buli muntu yenna omulabe gwe baali balabirawo nga waliwo ekimukolebwako, nga waliwo kwegamba waalina okubeera, tulina omumuteeka, sijja kubyogera ku mpewo. Naye tekyakolebwa. Tubategeeza bannange mumanye ebyafaayo bino tubiggyeyo, tugeraganye ebyafaayo bino, nti ebyafaayo bino bitukana n'omulembe guno. Nti omuntu yakola ennyo yatunula ebyafaayo ebya Katonda
be yakola ku kinyonyi nga kipapala n'amaati kati kino tuli tweyanze nnyo abalungi kutuwuliriza ne tubetondera oluusi amaloboozi gawaawaala ate oluusi ne gakkakkana. Muganda wange oluusi agayanagerera ekigambo nekinange nenekanga nekamwasa jute nekayuuga naye si lwakuba nti nno twatondebwa bwe tutyo naye ku lw'obulumi bw'ensi yattu nti ffe tulabe gye tulaga. Twebaza Mukama Katonda abanyumizaako abalokole abazuukufu ab'oku kyalo kyewaffe nti bo bajjanga nti nebaza Mukama olw'okundokola nali nsomye nawadde gayaaza ne biba bitya naye nange nebaza Mukama olw'okundaga ebintu nga bino nembeera nga nina obulumi n'omuntu obulala abirabe. Muganda wange jakuza akazindalo katono abeko obugambo kamu bubiri akanzirize tugalewo programu ya leero. Muganda wange Omutabaazi sebo neyanziza nnyo nga tuggalawo programu ya leero. Nze ebigambo n'ebiwandiiko byempulidde leero abantu ne tutuma butumi nti abaana bakole eri n'ekyo kitabo kiramba kikubwa muleete ssente. Ono muwanika naye nange kamuyambeko gwe ssebo baleete ssente abantu ebiwandiiko bagenda bibawa byabwerere naye tubikolera ekitabo kiramba abaana bakisome bakisangewo nga ffe we twasanga ebitabo ebyengero ensonge n'ebikokyo byonna naye nga ffe twabikuba bajjajjaffe baabitutegekera abantu abalina obulumi naye ensonga zino zeetaaga ekitabo nsonga ku nsonga tukituuma erinnya eryo ebiwandiikibwa bigendemu bwe tuba tetuliiwo nga tuvuddewo nga Mukama Katonda atuyise abaana baffe basobole okubisangawo kubanga luno olutalo tetulina kuluzza mabega nga tetulina byafaayo. Kyova olaba nti ebiseera ebimu tukalamuka oli ng'ayogerera wano naye nga tasobola kubeera nti alina kyakozeewo. Naye muleete akatono konna ke tulina tukaaniriza ng'omuwanika bwe yagambye naye ekituli ne PM ddala ng'egenda kukola amakubo gegenda okutunga. Tolowooza kingi abantu bagenda ne balowooza ekingi nedda. Litu olw'ekkumi weetema olw'ettaano nja kuluwa buli mwezi tofuna kino gamba nti olw'ettaano ti buli lunaku mpaayo pawundi emwemu z'ettaano ewiiki oba omwezi ttaano zange omwezi nziwaayo. Kati okubiriza abaganda bonna batukole bwe tutyo. Ensi yaffe lwaki tetuginunule naye tetujja kulagira baana eri ng'ate tebalina kyakulya. Ebyenfuna bya Buganda mu Buganda mumanya abasajja batutayizza ewaka ne mu kibira naye tulina okulaba nti tutuuka ewaka. Sebo Buganda tebwasaba galawo programu yaffe ey'olwaleero naye nga twebaza abateesa bonna buli akutta akazindala olunaku lwaleero otusomesezza ebigambo ebirungi mutuyigiriza ebigambo ebirungi ebijja tusigala ku mmeeme zaffe n'embirowoozo byaffe tube nga twongerezaako. Mwebale mwenna ababadde mu kyati muteesezza temujjanga okwo. Mukama Katonda atwongere amagezi n'okumanya. Sebo Buganda tebwasaba galawo programu yaffe ey'olwaleero atwongere amagezi n'okumanya. Ssaabasajja Kabaka awangaale naye bwe ndaba ebigenda mu Buganda ne bakugamba nti nno ettaka kyafuuka kya busuubuzi nojja ebyafaayo byaba Ssekabaka ne bakugamba nti bo bwe bakiroota ne bateekawo besi tteeka lya mu nnono ettaka lya Buganda litundibwa. Tulina muliraano waffe Mulundi
abayita amannya amaganda ku kyalo gye nzaalibwa. Atuuka nabba ku kibanja fuuti 7. Mukadde waffe n'atugirayo endagaano. Naye nga bw'olaba mu ndagaano abaagula ebibanja ebiseera ebyo okuva ku bannassaza nga bano baali bakyala b'Abakabaka abaali bannannyini ttaka okwo kwe nazaalibwa. Naye ng'olaba endagaano nga y'amagezi, nga teri Muganda akkirizibwa kutunda ttaka. Bannange mubuuze ku ndagaano ezo zaawandiikibwanga zitya, nti teri nga Muganda takkirizibwa nassaza agamba nti nkuguzizza